olabye gomesi ze California ne bei bakugambe buli gomesi jayamba deka kadeka mu nga ne kitundu. Keki nayo bwetyo eri simple nga bw'ogirabye kaboka mwala omulabye naawe ayagala okubeera ng'otegeka omukolo osobola okutukubirako ku ssimu oba n'ogenda ku Facebook page gyetuli emikolo nebaga Bukedde TV ojja kubeera ng'olaba ekifaananyi kyange sako likinga page n'oluvannyuma otubuulire otuwe essimu otukubireko oteese owabule osiime. Nze Jamaira era nga mbeera buli lwa Sande okutuusaako omukolo era ng'omukolo bwe gutyo bwe gutambudde bingi nnyo ebigubaddemu Henry ne Monique mbaagaliza obufumbo obutukuvu njagala mweyagale ate paka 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 kano ke kalozo kolunaku njagala okekkeene ennyo nnyo njagala kakusinkinge mu bwongo obwo oli mukyala tonaba kubeera ng'ofumbirwa naye ng'oli mu courtship oli mwami tonaba kubeera ng'owasa naye ng'oli mu courtship nga courtship kyekiŋŋamba nga mukyeraba kale mukyesoma mikwano ku mikwano weegendereze nnyo ebintu ebinyiiza munno bw'okizuula nti jjamira ekintu ky'okumubogera kyo kimunyiiza mukwano kikendeeze buzuula nti ate ono mwana mulenzi Michael bwe mbeera nga mu bantu simuwa kitiibwa oba mubogolera avaako manya nti omwami wo ebintu ng'ebyetabyagala zuula nnyo omwagalwawo ekintu ekimunyiiza okireke ate era zuula ekintu ekimusanyusa ky'oba okola awo najja kubeera nga wamma akwanguyira okubeera nga proposinga ke kalowoozo k'olunaku nkwagaliza wiiki ennungi naawe mufumba ate nkwagaliza okulabira kibebi kyo obudde bwonna beera bulungi weeraba.